Ominanya, the other 14 fucking days. President Ali Magere is safe. Yato said the waka. Ali Magere Ali safe. Ali waka but under house arrest. Yes. At least see awutuba to soboroku kakana. Katituina baganda bafebo nabi bakute. Risky pambu wait. Akina Monixi, akina Shuki Wababe, akina Idi Mutwe, akina Nubiani, akinani. Very many people have been arrested. Ricardo Wageto TV. Bakute abana ba media ba sitabo. Sita wacha agurani. Bangi nyoba li neba bagio katibali masaka. So far the updates zemba wa ikalanga la baba somo seza bali masaka nenga wuna bali kajegere atamani komera goyo gira gubata silanga ko ye guwaba notani ko kutule kani labanye tule kiro kule kane wateta agisa gubata silanga ko atagena angakolu zira bunobude tuina abana baba kuatila lila bagenda kuweza mwezi nga baba sivye sweetie mama na kajegere kuna bulo waleta mkoti tuba tuina jetuli tusalira abantu ngabo runo rutalo lwetulimu mulimu abagenda okufa tuyinza okufa nyinza okubanga ensinga nzinze nina okufa esoterera ebintu byetulimu mulimu oyiwa omusaayi yes tosobola funa kintu mu mirembe ne wobanga onoozimba ennyumba eyakabi oyina okutoba nga tewebakanga onoonya sente bino ebintu byetulimu mulimu obulamu naye Katonda yekka y'asinga okumanya oyo Katonda ali waggulu y'asinga otegeera ffe tetulina kye tusobola kola ne bwe twokya ebipiira emirundi n'emirundi nkiddamu ne kuba kwekalakasa kufaanana kutya ebigambo tebigula mata is the road oyo Katonda yekka y'asobola otuyamba baganda bange nze mbabuulira ne bwe tunajja kulaivu kuno ne tukaba amaziga tujja gakabaga gwayo mu biwangwa naye Katonda ye yekka y'asinga okumanya Katonda yekka y'asinga okumanya baganda bange so enembeera mwe tuli tusabirigane kubanga tuli baamaanyi tuli baamaanyi nnyo kino kintu njagala bagamba ekigambo kimu nti ensolo ku kizigo kweri ensolo ku kizigo kweri nze mbadde mu kalubane sirabangako Highland yonna ebadde ejjudde maje Highland yonna ebadde ejjudde maje ofundako nno bana ab'ebigombola abalina redi top bana abakubamba bakukuba erinnyo ne livaamu naye nga tuwulira nti livuddemu bakukuba n'otazimba naye ng'olumwa bakukuba n'omenyeka naye nga gwetuwulira nti omenyese so yembeera mwe tuli kirungi nnyo buli omu okumanya okuba security ku munne yes president ali very safe president ali magere ali bulungi nnyo kyamukisa mulungi Katonda amutuusiza era singa abadde tali bulungi era singa amawulire ago singira tumaze okugafulumya so ndoze kyo nakyo kibe kikakaki kitegerekekane nti president is very safe ali waka alika mukulembeze ali waka naye embere genda maso tatajagala tulina okwongera mu amaanyi tulina okwetegeka tugenda mu biseera bya kalulu tulina okukuuma akalulu olumala nga bagamba akalulu tekajjaako muzeeyi Museveni ng'akola bino tugenda mu kalulu akaluke tugenda mu kategeeza kufa yes tugenda mu kalulu akatali ka muzannyo tugenda mu kalulu akatali ka bigambo tugenda mu kalulu akatabeeranga nawo kutalabanga nako ke kaluke tugenda mu kalulu akokulaba nti tusigazza Katonda n'ensi yaffe ke kaluke tugendamu so kati mwena mwena nja kubasaba baganda bange tusobole okubanga buli omu abeera yegendereza munne mu ngeri omu oba endala okulabanga buli kimu tukitambuza mu ngeri entuufu akaluke tugenda musike ka bulijjo akaluke tugenda musike tukalabangako akaluke tugenda munza sirabangako electoral commission wegamba ndi ate kino kitundu tebakikubamu ate kino tebakikola bwe bati sikirabangako akaluke tugendamu sirabangako webagamba nti kino tekina kuba bwe kiti tugenda mu kalulu tetumanyi Katonda yasinga manya ennaku ze tusigazza za bazigizigi mwami Museveni yagamba I'll crush that team of people power so kyagezaako kukula naye nja kubasaba tubere bagumu nja kubasaba twesalire buli omu nga tonna bagenda kwebaka uwakiri waayo esaala okusinga okulaajanira oli gundi lwaki yogera ku kino teri agenda kuvaayo kwogera yeggwe yes yeggwe ino okuvaayo ggwe n'oraising eddoboozi nabagamba baganda bange eno mission gye tulimu mission y'abantu abawansi mission y'abantu bawansi eno mission gye tulimu mbadde ndaba muganda wange era kwen'amaanyi g'abantu amanyiddwa nga Linda ng'akaaba agamba Najjinda Najjinda ali okay don't expect Najjinda okuvaayo okusandika okwogera ate ku ki ebbanga lyonna talina kyeyali ayogedde tomusuubira kubaako kyayogera kyamaanyi maama Najjinda ezisimanga mwayogedde kintu tomusuubira ayogere ki yeggwe
gwa manyinti familia yange eri bubi, gwa manyinti abantu bange bali bubi, gwa manyinti abalwadde tebalina ddagala, gwa manyinti bakadde bo baba baketaka, gwa manyinti wagule taka ne bali kubako. It's you, not anyone else. Tosubira yo muntu naye nagenda kulwanirira. Tosubira yo muntu nagenda kudawa wogane. Yegwe oyina okulwanirira. Gwe oba gyoli ng'osobola okujja kamu wano wekigwera. Yes! Tosubira muntu yena agenda kulwanirira nti ateka kati. I mean, njagala muntegere si mu bubi. Oyo aba n'agamba, Katikkiro tayogera. Ayogera ki ali bulungi. Mama naji njaga na mubuza nga tamanyi na musoroke gutegeeza. Hakuzali mu mbeera ya you know what's up ebintu ng'ebyo. Bino ebintu bye tulimu byaba abaana abakulidde mu mbeera embi. Bino ebintu bye tulimu byaba abaana abanyigirizibwa, byaba abaana be babyeka ettaka, bino ebintu bye tulimu bakadde baffe be baagula amataka ne bagabba, ne batwala ebyapa, ne bazimba we baagula, ne basenda amalalo ga bajjajjaffe. Yeffe tulina okulwanirira kino ekintu. Tosubira muntu aleri bamuvuga emmotoka zimuwerekera talimanyi. Do you expect such a person to do what? Era muganda wange nakwena leero nimbyemu. Itusafe nabakucha ayogera kubanga ebbanga linaze simuwuliranga unless you've just joined politics. Talina kyali ayogedde oyo. Abo tebalina, bali bulungi tebamanyi na musoro we gufaanana. Bino ebintu bye tulimu byaffe abamanyi omusolo nti gutunyigiriza. Nabagamba nti ebintu bino bye tulimu osobola osanga omugagga nga tamanyi musolo kye ki. Nga talamuzza, bwe bamugamba nti eno masiki ya 500 ajja kukwata akole ki? Asasule. Naye nze Sauda waabwe manyi n'ogenda ku petrol station n'amafuta n'engalamuzza. Naye nga naba bagawandiise ke 14,000 ne bagamba nti musobola kumpeerako 12,000. Kulwaki mba namuzza? Kubanga manyi omusolo, kubanga nyigirizibwa, mba ndabanga ssente zo nnyingi. Muntegeera bulungi baganda bange. So tugezeeko okulaba nga tukwasaganya ebintu bino ng'abantu. Tugezeeko okulaba nga buli kimu tukitambuza mu mbeera emu oba endala. Tugezeeko okulaba nga bannange twekuumira mu kintu ekituufu baganda bange mbabuulira amazima. Tubeere nga tuli solido nnyo. Tubeere solido, tetulina kugwamu maanyi. No one should break. Yes, one way should kakale. It's like I'm to breaking. But still, tu ino kuyimuka ni tutambula. Tu ino kuyimuka ni tutambula ng'abantu. Tu ino kuwela na amani. Tu ino kuwela na kukiriza mufe. Baganda bangi, bino bye mbabuulira si bya bulijjo. Bino bye mbabuulira si bye ntera okwogera. Nandibadde buno obudde njogera ku nsonga z'akalulu. Nandibadde buno obudde mbagamba tulina kukola bwe tuti, naye twogera olw'embeera eriwo abantu bonna baakukise nga tuzise muganda waffe Frank. Nange nga mwendi kubanga ndi muntu. Tonsubira kubanga nja kubanga ogulooza. Munnange nange ndi muntu. Era nange olumu mmanyi osobya nunga jenu. Ate wano okozeemu biki? Naye ng'abadde ogamba tukole tutya? So be bantu be tuli nabo. Bino ebintu bye tulimu byaba abantu abagula amamotoka ne bakufera ne bajja ne bagikubbako nga ne kaadi ogiina ng'ate ogimazeeyo. Mission y'abantu abanyigirizibwa. Mission si y'abantu abali obulungi bakina mbeera mu SC. Abeera mu SC wamala okulananywa kajuisi, wamala okukola ati wavuga bamwerekera bwerekezi. Tamanyi na musala we gwokya. Tamanyi na kibuga Kampala eri wansi mu downtown we wafaanana. So I don't expect someone okuja n'ogamba you're not speaking out. Mutulekere dda ayogala ayogala ayogere kyali bulungi. Era nange mba kubanga abo nga ndi bulungi osanga nange sandiyogedde. Amazima googerwe geetaagisa. Mba kubanga nange ndi bulungi nga singa awo osanga sandiyogedde. I would have kept quiet. Sandinyeze kintu kyonna. You know? So just that because fena tunyigirizibwa. So bino bye tulimu byaba abapoliisi abafuna 500 omwezi. Bino bye tulimu byaba abantu abatalina wakwebaka. So eno mission y'abantu abanyigiriziddwa. I want to make this clear baganda bange. Buno obudde tuleke kujja kukola live ng'eriko abantu bangi. Nga ntikugamba ate katigundi tayogedde ate kuki? Ayogedde kukiira. Kuchimba ne mpuliriza live ya muganda wange hatu kama utu mutereze kuchi ayetaina cha ayogere chimama na jindanga wa mulaba mama ngera wali ulire linya bavuga mvuge teba manyi teba ayo manga mane banga katangiri na msupermarket tamanyi ndine sabuni ya chitole cha bitano msupermarket bachi tuguze nkumyezi kakati biti babi manyi ala bange kumye biri gwa yogede sente ntono. So baganda bange gwa manyi nti bakadde bo basula bubi, gwa manyi nti abewa mubali bubi, gwa manyi nti abewa mubaba baketaka, gwa manyi nti bajajja bo baba sengula mutaka. Raise up your voice. It's not me. Nange ndi kulwanirira be waffe, nange ndi kulwanirira abantu bange, nange ndi kulwanirira, nange nerwanirira, nwanirira n'abalala. Naye singa nawe ogattako eddoboozi lyo gwandaba muganda wange, embeera eba esobola okutambula. Embeera eba tesobola kubeera kye kimu.
Embele bata sawala kubaila chechimu. So, it is high time. Raising ama lugozi. Tupe mumuzanyo. Yes, awalabu naba bakuti. So, what next? Tukenda kutuka mubude bajena kwa katimu zona. Yes, so, it is high time. Na sateni ngaba, tuwebelele mu. Kwa katimu mubude, tugeze kwa tomu ntunganzi. Kale bakuti katiba nubiani, bakutila edimu kwa kutaba ntubanji nyo. Waluwa system mubude omuja asowala mchini chintu chitulimu. Chagula nyo mumulaba, amanyi uli omuwa musambi, amanyi kwa saudo usamba namba tano. Kwa edi mtuwa wukwata kipa, nibia nilibu wa wabela mugundi msenta, na agabanyo mpira ni guda. So, no one. Buli omu, inacha asugula. So, singaba na kuwata nga department ye netila, I think, tuongelo kwe solimi ulitu ebelelemo. Mufune bulungi sagala mkoti inge bubi. Buno budde tugenda mukaseera akazibu amasimu gatukubirwa akati jeno tugenda ku matu ya kalu oyagala nkudde mu chindi omuntu ogwo omunganze Sauda madada ndiyo ogu omu lumanga majeno jangu kumene wafe jeno jangu supervise ngeno chino na chino kind of like that we have to be tuino kubanga tulina agenda enkulu and that is the mission 2021 ebula kenna kuwazenda bakumi na kumi kumi nezi inako njati 30 njati 31st yes Ebulake naku 15. Tuimile tukumakaru. Gwewe nana abatafunye maski. Obanga tekutu useko mruna kurokulonda. Bulio mufuna maski genda na yu. Gwa uli nanto ya gale chuka chuka. Bulio mubela de maski. Na oba tojambo lama nange katendimu jema nyiza. Genda na yu ku polling station. Bela na yu. Bera na vyo. Gwe na wena. Tugenda mkulonda. Gena nga wete gese. Bera ne maski. Ojasanga mazi polling station. Tetweta gakola fujo baganda bange. Batu suvilo kubati tuliba fujo mkaruka no ketulimu. Tumeleba kaka munge bangalo na president wazenga chogela. Tusoboro kumobu kakamu gatetu inobu sungu. Nze wanonjo gandiko nobu mansuka buwenti. Tusoboro kubelaba kakamu. Tetweta gakola busungu. Tutetaga provoking abantu, tutetaga kuyomba na abantu, tutetaga kuevuma avuma, tutetaga tuka polling station, bamu kakamu. Obu kakamu, webu gendo tuanguza. Obu, singata tuvele bakakamu, neo tuka polling station, no yomba, nutani kila wakula ganti, au inechi buli. Ujako mekerezanga baku sirie, tujako mekerezanga baku kuvye, tujako me, unumze yusufi, tacha inacha, tia. It is the way to be displayed. Tunukuma, ngatulina kakamu. Nika tulonda tulino kwege ndereza. Oja gendo kweka nganga almost all invalid votes zisinga za abana wa NUP. Rashi kubanga tuwa kuzisiza chibaita excitement. Voting excitement yeyo. Nja kufuno umusomo before like 4 to 5 days of voting. Tusomese abantu engelije tulino kula mwechi nkwecho. Nyezo kubanga njogela kuno fenane tuga ya tulonda. Nusha nga mwubu na. Obuli valid. Obusikadebo nanga obuli invalid. Rachi, kubanga tujia kuwa na obusungu, oleja gendo tuko labe opponent, yesimbe ku president wa fechagulanyi, nga tomagala ugendo mkole mu ex nene waiting ilikone why. So, tugezeko nyo okulaba nga tuwe walebi ntu ebifana na angebi. Tugezeko nyo okulaba nga tuwe walebi ntu ebifana na angebi wagangi. Ndesaka la kogela binji, just wedeba kakamu. God is in control. Muleka kuloza nje ria gendo kuruwa nilida. Todao noloza nje ria gendo manya nchoyine ebizivu. Ye gwe ino kumanya nchwa ine vizibu gwe ngo mtu. Aa, ile, tusuwe kuna mga mati. Ne mazima dala katikiro mchali sipita maego tulekele dee. Ne kati mazima dala gundi wa Sauda madada tulekele. Uyo, chali sipita maega, tamanyi na mwinyu wa gugula. Omwinyu wa gugula ila mtumulole. E, wake melasanga bulichimuchi wede. Aina budget yoru na kwetambula. Ibi vila tabi manyi. Bibiyo ugira kutabi manyi. Nzimu nyigiri zibu. No. Walala mwana. Ah, niwa nanga mtu baba bachine fujo. Chibu ugira. Bali ita fujo. Bali ita waloza tuwe mamaza. Sibwe chidi. Tatuba mubia. Kwe mamaza. So. Chine chitu chetulimu. Chasaba nyigiri zibu. I want to promise you this before I leave. Tugenda kurana ekisoboka tugenda kola ekisoboka nga abantu tugenda rana era nga bwe tulwanye ebbanga lyonna nze natandika ebintu bino
nga ne president tetumanyi nti wa tunafuna n'ekibiina kya NUP nga tukyalimu eri embeera ya people power nga tugenda village to village buli wamu almost president ndi musanyufu buli gye twatambula yonna atuuseeyo ne ttiimu yange apulaaliwo abe mutebi sauda madada franco omugenzi twatambula uganda eno yonna tugimalako twali tusigaza ebitundu nga kumi okugimalako naye era kikulaga nti twakola so ffe twamanya okunyigirizibwa era gwe bino n'ogamba nti n'emazima ddala omugagga kirumira kirumira totulwaniridde ate ku ki kirumira ali bulungi owulidde omugagga kwagalana bagagga kwagalana bali bulungi era naffe wetulaba tukutta obuyinza ajja kubaayo ate abakaaba tomanya simanyi naye we nsuubira kyagulanyuma okwata obuyinza fena tugenda kuba tweyagala naye era tebabulayo abalinamu kali ajja kubaayo abajja okutuleekaanira ebyekidongodongo ebyo abo tasa kubula okitegeera naye ate gwe omuntu anyigirizibwa kikubeere mutwe gwolina okulonda gwali eyo ebweru nga tolina ennangamuntu naye nga tolina amaanyi ewammwe raise your voice mulimu abantu abakoowa okulonda gwolina okubagamba mugende mulonde mugende mulonde tusobole okuba nga tutereeza ensi it's you to talk to people to gun vote okusinga okuweera kuno noyogera noyogera advise people beteeketeekera akalulu advise people bakunganya abantu bagende balonde ffe tulina okukikola mwena abandaba newo batoliiwo sagala ogambe nti gwalonda gwe wekka gwali eyo osobola okugamba nti nze bannange ntaddego emotoka ezinasomba abantu ogenda okulonda sinze sisigamye muzimpe emotoka ezo no osobola okukwatagana ne bakyamaani b'ekitundu kyab'ekyalo kwatagana ne bakadde bo teekawo abantu bagende balonde polling station z'omu byalo kilomita ziringa 20 okuva mu kyalo okutuuka ku kasomera ka primary we balondera ojasanga akasomera ka primary nga kalimu polling station ngezi nga nnya nga layini ekomyeri lwaguuga omukazi omugye mu nnimiro teekawo entambula omugambe ebintu twabigonzezaamu ii at least onoomanya nti ku struggle yes kuba tugenda lona ate kati otugamba ki twagala balonzi si mboozi ekinyiza mu nsonyiwe naye kyenjogera tyekyo buno obudde twogera n'abalonzi kyabalonzi nga tosiinye buno obudde twogera n'abalonzi buno obudde twagala balonzi abawagizi mwebale muwagidde naye kati buno obudde buli gwomanyi nti yaverifyinga mu National Voters Register eyensi mu Uganda eya Electoral Commission nini ya mwami byamu kama ni mzee Museveni buli amanyi nti yaverifyinga womusanga mukaba mukakkamu genkosaamu ekitiibwa kubanga twagala akalulu ani nakyankanya gundi yange buno obudde twagala balonzi ate gwe alina National ID gitereke tewetaaga kutambula na National ID oligino tambula ne photocopy such that things are balanced kuba bayinza ogikutwalako nosigala ngaoli awo then after then what next so I think byenjogedde bamu bitegedde simanyi naye ngaekyo nga nkivuddeko tujja kufunayo olunaku nja kusomesa kyetuyita DR form kyetuyita declaration form eyo DR form eraga obuwanguzi bwa president era tujja kusomesa agenti olina kweyisotya ku polling station nja kulangirira omusomo ogwo era kugenda kuba gw'amaanyi kwolwo mbasaba muleke kwekwasa kwasoma mumanye okwefuula bizi newatetagisa tujja kusomesa agenti olina kweyisootya ku polling station biki byolina okwegendereza ku polling station obutatwala kalulu supervisor owa agent supervisor owa candidate olina kukola ki mulimu be bawadde regioni naye nga taba nga tapatisipatingangako mu kalulu nga tabimanyi alaha sauda bampadde regioni eka tukole tutya so tujja kuteekawo gwe omusomo tusomesa abantu 4 to 5 days era abantu bajja kubeerako era gujja kuba mulungi nnyo era nja kubasaba tugubeereko era tujja sharinga vidiyo eyo pulezidenti ali magere nze n'ebigambo ebyo sijja kwogera bingi nnyo just njagadde yisawo obubaka obwo nti